wanga bitufu temuli kubitamu ekisokera kala tugenda kuyimba laivu oba kumayimbinga kimala kimala dayo Omuyimbi kwa wandikira oluyimba lwe olusooka shuwalenga abasinga bagamba omusinga baifa osala otyo mubatolinga kyogaba kayimba akasooka yawandika yakulukunyamu ku peni ebyo bitufu lwali luyimba ki lwali lugenda lutya Soka.
Gratitude is a must. I'm not going to see my Respect you, President Sini, and I'm going to say, Wankiza Logama of Okuru, King Sazakayo, of Kulemese Wari Uwe, Logo Wurm Kitiba, Amen. Nobody who is a Logama, I'm going to find solid. Sini, Omanda Banga, Royal Steve Jenny. Na Uganda banange basebo ne banyabuka mbanjulire Baali Hila Holdings Uganda Limited bano bakafuru mu kuzimba mayumba agali ku mulembe plumbing electrical installation and general construction biodigester septic tank and many more todda mukukaba ngaba Ali Hila Holdings Uganda Limited webali okukuyamba Gwabetaze na ya garo kumanye bisinga kao kuba kunamba za simu ezili yao Onaba fere Oyagala kutera mazimu nyumba yo oba masanyalaze Kuba kunamba za simu ezili yao obotu sange kwa ofisi za fe Ezi sangibwa ku Grand Imperial Hotel Jukira Yefeba Ali Hila Holdings Uganda Limited Avitol Na Uganda kanaka makamwe oyagala nyumba yerabike bulungi ekuwese kitibwa kamba njuli abakau ka Derrick Investments banonga bakafuru mukola amayinja aga designing nyumba oyagala njuye yerabike nga yaba minister yerabike nga abadi designers abavudde bulaya kuba kunamba ze simu ezo oba basinkane wali ekisasi okulira na step by step tojja kwejusa jukira beba kauka Derrick Investments